Jesus, o Tai Thumb.
nange kanise ni makerere eri mwa mawanga gabulingeri eri mwa basungwa babulichika gataka baindia babulingeri zenalinga nyokuva jensoma na imwene kanisa nja kuingira muri mwa mawanga gabulichika Yesu akwita genda yorabe kwano jafe abatu deda era abatu nili deda ku programu eno byobadde chumanyi mugugudde okuva miyaka jinkaga eno ya Shiro TV gugudde TV nga ebatusi wako kanisa ya Mwinganzi kanisa ya Mwinuli nyo Makerere Full Gospel Church tumwanguzi wa programu eno nembeerera ddala Sunday Yusuf Mukasa Ruwama. Twebaza Katonda olwammwe mwenna abadde mu kkanisa, Mukama by'abakoledde, abalala abawadde ebirungi, abalala ababuuliridde, n'okwebaza abasumba abo, abasumba abalungi, abaleese ekigambo olunaku lwaleero. Nina essanyu lingi, okubategeeza nti ndi wa mwanyinaze omulungi ennyo Jane Nakiyemba omukyalo oyo ku kyalo Bulange oba wano Bulange oba Namirembe Bulange B tolina linnya bw'oyogera Jane Nakiyemba tebamutegeera wabula bategeera erinnya erya jjajja mulokole ekyajja kitutegeeza eyo gye bujja njagala mumpa omukisa guno bamwanjulire ababuuzeeko n'oluvannyuma tugende mu mbozi yaffe by'obadde tumanyi mugugudde since 1960s mwebale nnyo nyabo mwanyinaze Jane nsanyuse nnyo okukyaza Shiro TV mu makago wano sibu mwanyinaze sijja kuja sande Mukasa kankunje Bayara kumpita jime. Nkunisha jime. Aha. Kubanga liye inya Yesu liyatuwa. Aha. Ganze kuyampa inya jajja muroko. Eriye mizanyo mkukanisa. Aha, mkanisa. Natuza inya kumazari waga Yesu. Amina. Kakati sebo msanyu senyo kukura. Amina nyamu. Ato kumayanga msanyu se. Mm-hmm. Ondefe dabazo kuwa abarokole. Abarokole. Nina Robert Mayanje mabega kukamera ne Atlas. E mabega kukamera. Mayanja roya. Bonna bonna bebo. Kale n'olwekyo musanyuse nnyo okulaba. Amina nnyo. Ate nneebaza Katonda okuba ky'okyamwagala nga naye akwagala. Mwagala nnyo. Aye nneebaza ne Yesu okuwa omwoyo n'akulungamya n'akuwa n'amagezi. Amina. Kubanga singa teyakuwa omwoyo okuwa amagezi. Amina. Tewandisobodde kuntuuza wano wentuuzizza. Ekyo kyebaliza Yesu. Amina. Kaakati buuza. Kumukwano gyo abo abakulaba. Kakati bannaye ab'oluganda omanyinze mmanyinja kusinga bakubuuza balokole. Gwe genda maaso bonna bw'oyagala okubuuza. Bannange mwenna ab'oluganda. Nammwe abatannaba kulokoka musanyusa okubalaba. Era ndi musanyufu nnyo okulaba nti tufudde wamu wano nange. Mukama n'atugatta olunaku n'olwaleero. Ddala ddala. Lunaku n'olupya. Emikisa gya roho mipya. Mipya. Na buli kintu kyonna kyetugenda okufuna kipya. Ibe tugenda okwogera bipya. Kubanga tetubirowooza nganako tulibyogera ku lunaku luno. Tetubirowooza nganako sirowooza nganako nti ndituulako nammwe wano. Naye kuba Mukama yaga nti buli kintu alina ekiseera kyakyo n'entuuko zaakyo. Kati neebaza Mukama abaleese n'atugatta wamu okutuula wamu nammwe. Amiina. Era nsaba Mukama ayongere okutuwa obumu bye tugenda okwogera ne bye tugenda okulaba ng'abooluganda. Amina. Mwanyinaze na mama waffe, na jajja waffe, muganda waffe, Jane Nakiyemba. Nakiyemba yani, senga mikwano gyabo obanyonyola. Nakiyemba. Mu mubiri ne mubuntu ne mburokole. Mu mubiri ne mubuntu, Nakiyemba yenze Jane Nakiyemba. Nze Jane Nakiyemba
nga munda ba nga be bakulaba ba ya mama wange ye dali ya nalongo wangave dala ate tata wange itanasi kakumba wango wangu yoki manyi nti manga azala ye Mariamu na Lwesu olugabe oli manyi naze nange ndi manyi ko nebu oki manyi ti jajawo katenda za na Lwesu yeko jangu enji manyi bulungi oki manyi oti wali oki jakuba ko mtawo ateno kankubulye yaka yes azala nabukalu nalonga nzala yina lumasi ofumbe baganda ba chofola wange fumbe ndiyagala oli agala nyo Ani sako makuliaga, ni Yesu na kule chama ge, na rokole fumbi, na rokole na rokole mufumbi, na rokole mufumbi, eh kwa mfumbi, na rokole mufumbi, yes, rubwama, rubwama, arifu yakoma, na rokole mungo, jeli na shiemba, na muaji, kugamba, inze Yesu sina wemugera kwa, kikali kwenye sabi, ki yaronda wanu mawanga, mubikabio na vionna. Obodu wa gwanga cho obodu wa chikashi echi nchibaliza mukama amina sister Jenny na Chiemba tukoze program eno bwe chatujikola byafayo sister Edith goma nyo bulungi nyo kyeswa mwalawo yatuwe byafayo na atugamba nti gwomu ku bantu abasho okuloko okwonyezebwa mugugude wema miyaka jinkaga naye nga tunaba kutuuka yo njagala otuwe kusanyu n'amaanyi bye wafuna olunaku lwakkiriza Yesu Kristo bulira mikwano gyabo essanyu n'amaanyi olunaku lwakkiriza Yesu Kristo byavamu ekyedisa kyeswa kyeyabagamba nali mulema nga sitambula nga saabula ne bantwala emulago ku mirembe gy'obote Ivante kama mduari yeye pianza na soka, neva mte kama. Yali mirembe jobote? Hei, yali jobote. Okay. Yali jobote. Kenda maso, mujiulizi mu. Nimele mduari. Kakati wembani yeye mduari, bina mani na zaidi muskin. But nuli ya bakulu abakubanga mosi yamani. Bina mani na zaidi muskin. Yada kupaulo kavuma yali kati kiro ungu jawano. Gemuza mani. Ngakora na kawe yomu yibi. Najja na agamba kabiri nnake mutegedde yasulanga makere najja na agamba mkulu wetu munange mbaddeyo yibi nakawati ndabye yabazungu bazze nti ne munange kine wisiza basabidde abantu bakasibule boga bakigala ne bawulira ndabyewo nababadde bazimbye mbutu entundu nawo ne bawola naye obafusa kati kiro obafusa Ji, kakati kwenye chenge ndokola. Ji, nienda gamba saba sadya kabaka mukesa. Oh, Abuganda. Ewa Abuganda. Ji, waliwa basadya abazungu abazize nakawe. Bazo kufusa, okufusa fusa. Abantu mu gwanga lyaffe. Ji, nienda kalompesa saba sadya omukisa. None mwanyiraze mu dwali emulako. Mutwale yonda be. Abantu abo dalanga batufu. Wasiwa fusa. Nina soro no yali mulema manyira kabaka omwana omberebeli oyo omwala bategeze ko ntirinye eri na soro lizalibwa omwana omberebeli omulangira wazala ekiwa na soro wa mutesa wa mutesa kakati mbaye obo wa kabaka ndi mudwalio iyo nga manyira za zoyo nechintu nga bagamba omwande wafo mutumwe tumutwali nenda kebanandeta Bank bifana ni mudwali yemulageyo niba ngezesa niba kufala ni mu America nibali nabajja na bagamba ebishere ebyo je ni tuwe ku myaka professor gundi ya yali okisumba boludwo yogera ku byafayo bino tuwe ku myaka kubanga oyogedde ku obote wali obote 1 wali obote 2 abantu bakanga obote 1 obote 1 obote 1 ate omusu doctor professor kisumba mukisere ekyo ye yali aliwo ngaye dokita omukulu w'ebyamagumba w'abantu abafunye ebibadde ng'ebyamagumba bwe batya bazinganizingani kakati n'amugamba katikiro kimwanyireze mumpe muzeeyeeka ebbanga lyamaze mu ddwaliro naye bagambe tajja kuwona tetujja na kwongera kumutwala muzeeyeeka naye nga balina ekigendererwa kyabwe
Bagala kunzi jayo bantu ayo jaba zungu wa nebara vien nakawa. Aba lokole. Aba lokole. Aba zungu wabo imiri nakawo. Elafi japuri damuru gendo. Oyogeja kubazungu watu. Oloku babino program ya biafayo. Yogele yonga babili basetu bana bomanyi. Aha. Lezero. Ni mchala we. Pastor Hugh Lezero. Pastor Hugh Lezero. Ni mchala we. Ni mchala we. Hugh Audrey. Aha. Audrey Lezero. Kwa aliko ni Brown. William Brown. Aha. Akuraba no. Ne call. Ne call. Ne call yaliko. Kakati Lezero. Nga ina. Ni mwala we. Sero ni Lezero. Bajana kunga kami yaka kato. Awuna lisi nabako bala wabo benyini benyini. Nabo benalaba ngambaze. Akati baleta. Mkuru wane yali awo nakulabi. Aunga. Aunga. Wapangisa. Baina one duka ni mwami we. Webanzi jie mwlamo. Webante yeka. Kakati yabante yekao, nivaka matimno mumaiti, umwana mfuja kumutu alao. Uluwaliba mazo kufayenda kawa, bazi mbiwa na makerezi awali okuliada university ya wala mabasuru. Ne full gospel, wakati yao, kati waliwe somen. Waliwe somen. Kakati bali waliwe wema. Wema enene. Enene ya buru. Kansabe producer wange atulage kuweme yo, ewe wema ya mulaba. Elanga na abazungu. Lezero mumulaba ne Petersoni ne mchala we yeyo gena maso ne Brown sina Petersoni Petersoni mumwema mwali uyo mwali gena maso kale mwali kakati bo tukerao na sola we chiro bo wacha kumacha mukana ne nagere nakola byogule mme zenge sikala ku bala zao e kuba le ja nyinji nyo ne kubira ku bala zao kweli yote awo yenyine kuba lida mushiyaye awo yenyumbe je bali basula mwawo yeduka ne kuba ne kuba nyo baba wanga gende kujanga ntobeddawo baba wange gwenzira ko abaka ndaba kunyigiza ngane kati kirajja ne mwanyira ze je musikintu ndaba kati mu mujje mwangu yetu mutwale ba nyigiza abanzi jamu ngoye ngabate kamumoka je bantu wala simanyi yo simanyi na kubimanya. Ororo mu myaka ngemeka sister Jane no kiyemba. Yali abirimita. Oh. Boka maziba. Beba walaba amanyi. Ngena maso. Kakati. Obabirimita no basa ebwebe. Oh yeah. Kakati ngabantu ala. Ngatugera mu moto. Eyo nali simanyi iyo. Ngeje nali sitambula tambula. Kakati bantu kukwali. Ngafisitumbira ebirekana. Birekana. Bakuba mu ngalo. Kakati okugenda kwange mumoto kamega bangala mizayonze kanga sisobola kutula kubanga nali situla nali savula yali polio yali accident chali chichi abaga simanya abaganda bamisha mugogo mugogo che tine chale che kalasa mugogo ngo ise katiti iyo mfungo vunde makubita kakati bantu wali basu love situ zibali ngaba sula baby Nibatu kawali, amanzi jamu, bansula na kumukeka nyo. Nibatu kwa kuteko, batu waliwe, Uganda mwari muze mwe bitanda bine bisitulu waka abandu. Kakati nga bansitula, abandu kwa nabona abali munda, nga wafuwali batu mudu wale batu wale ita. Kakati batu isa wali, nga bangala miza wane, entebe zine ziso kamasi wezubela, nga wateka umkeka nga bangala miza. Na yenga neba kanga mugazi, so sikuwe chika, so sikuwe vuli. Mizungu cha ita horizontal. Ate, ngobwa nokunke kawo watula wabacharanga kakati nzenga wendi yo sinatuka abali abo nabese tulasetula nabangala mizao ndio munga ntunda ko ngatula ko namuli bino bino kakati kera maso kakati abo bwa bwa okoleyo abantu bona bona abantu ndia ngana ne batunda na ye chenja ka yankugire yo chali mutima gwanga wenduka wali olubantu sidali bagamba tuba tugenda akukiriya wanzawo kumuvula nikagamba tukutwala wali awali abazungu abasabira ndi mukatu kinze benaleta nini kali kya imujiri ne sapoli mugulako ebinyanga wali kweka nnyo tumanyi bya jeni na kiye kogwe kozi gwe bena kubaluwa yange kweli nyo batise kakati nga bagamba wali tukutwala yo nimbagamba kakati mazemu gwali ebanga de kakati mutwala mwa abazungu ate siba kafirishi, siba dini yangi. Yes. Kakati mpwala yokolati. Ntiba agami, ntiba sakila watu gawa. Ulu tukiri demu chiko, ulu nye.
tutuuse wali hoteli banzijemu mm yakaru ne nkitegeera bwe banzijemu emmanya nti bantu tebiragenda kugira ki kunsabira abanyiyigiza hakutuuka ali nga baleekaana Yes. Ninga mati wanuwe vandese banabareka nti bwesuonera wo bwanza yeka nja kwetta wanuwe vandese bwesuonera wo bodde yeka kwetta nja kwetta echo kyali mutima gwe nachogera damu ngo kiterese na kiterese na yesa bino nga kitegere na yawo mkazo we yambulize ebyo we nachiroboliza gabalekana bali balekana Arika teki anya bale kana ngaluli. Ibale kana. Atenga makaba na bukabi. Namaziga ni gaja. Wekiti tukibako mako. Takati nagenda kufunuli omuzungu abaddo wo mubiri ogwa kyevu takufuse mu miufu. Bakatala kali. Olwa kusabira. Tanna bakusabira. Betalo weta zibale kana. Zintunula. Mukulekano bali basaba kyenzikiriza. Bali basaba kubanga nga nkubuliye kitufu o tewali yankwata konze tebankwata konga basaba nti baba kwata ko mulwadde wabula kulekana ndibakomeno ndibadde nakino kulango mbili gwo muzungu gufuse obutakulimba rakamu sarowoza kubya katonda no mundi nogu nogumu banga bamute tebamute mukereziya Weta midwada, bafu mudede fufu,
balinganga bakaba bamuka aha oh acha bala babuka bani bakaba mungala gogude kakati ne ngamba chenna yoga che choka choka ti wano we bales omukaza azo kungamba echo bwenzira yo netta bisi mbadde mu dwaliro ebanga de ate kakati bale semba ne waleka kakati yawo kuleka no kukunji echala olonno nyeze ne famile nene nyo nyeze orode mwajina kati kilo ne famile yange nene nyo mama yazala bada 15 bonna baze batu wala bala bomu mganda wa bomu lema jiba mtute mwazungu wa kufia bala mgabalo uza nukuluhuza tingenda kufira iba kufizi nisa chendo uza kubaba jaba anji nima neto ula guweba tiyeno ngabu kwa mtula kumbaga kudalu umugole tuliko umugole yes bonna nga baka tulichi bonna batunula kakati chulichigwa ono mwanyi nazi eyabalabi eke rye nakawo kyekite sinali sinemanya ndowooza ye yavaayo oba nga alokose kubanga ye yabeeranga nnyo mu bali abeetala awo nja kutuuka waawe ewamanyoko kintu ya kakati mwanyi nazi gye kambalekere eddoboozi lya mwanyi naffe Edith Kyeswa nga annyonnyola biyamanya biyalaba nga olwalina emyaka 9 Jenny namusomesa yes n'oluvannyuma tujja kukomawo ne Jenny nakyemba mu lugendo olwo lwennyini mu buufu obwo mu lugendo olwokwenyi mukwatibwa emboozi ekutte mu babiri mwebale nnyo okubeera ku siro kibi tovaawaawo evening services ezo nga mwebaleetera abalwadde bonna ne babasabira era omulwadde gwe nzijjukirako ennyo bamuyita Sister Jenny Nakiyemba. Omanyi lwaki namujjukira? Sister Jenny Nakiyemba. Nkera nnyo mulaba mu Life Church. Akyaliyo. Akyaliyo era wagugudde. Namula ekyamu ndabise nnyo. Nali nnyimiridde awo nga ndaba ayambadde akateteeyi kalungi nnyo. Yali mu kala ya yero. Naye nga bamusitulidde ku kutiya. Nakiyemba. Nga tasobola kutambula. Tunula mu kamera wali obanyonyole. Yali tasobola kutambula. Ne bamusitula bwe bati oli na decide eri n'omulala side eno ne bamusitula ne bamutuusa wali awo ku kituuti ne bamusabira n'atambula kyansigalamu nnyo mu mutwe kuba omanyi bwe tubeera abato bingi bye tulaba byonna tubikwata na kyansigalamu nnyo mu mutwe nga ndaba Jenny Nakiyemba gwe baaleetedde ku kutiya nga bamusitudde ayimusa atambula n'abuuka kwegamba mu bonna abaafuna ebyamagero oyo gwe nkyayinza okujjukira abalala sibajjukira mu balwadde kwegamba ekyo kyakomako nnyo ekyo kyankomako nnyo naye ebyabalala sikyabijjukira saabyetegereza Ni seri makerere eri mwama wanga gabulingere eri mwaba sungwa babulichika gatakaba india babulingere zenalinga nyokuba jensoma naye mwene kanisa njya kuingira muri mwama wanga gabulichika Yesu akwita genda yolabe kwano jafe abali kusiro tipi mwebale okunda omunafe kubadde wano munse competitive nnyo manye bwesika na munyeza mwanyi na zejeni simuita jeni muita stage name ya yemizanjo ja Christmas na miro mu muzanyo okutwali mu abantu babiri nga twe ne batuwa ekitundu ekyokwereddwaliro na zejime nga ye na miro naye nga buli omu ayita munne n'okulwanagana nga tulwanaganawo okuva olwo omukwano ate nga kakati aŋŋambye nti baka ground ayina yabolukafe bebazaala ate bebamuzaala kwatako munga kakati nno banaga tugenda mu maaso ne programu yaffe kakati jeni tetujja kudeeta ono byakika kyafumbe nakika kyalugave ebyo byalulala naye tuli mu programu eyitibwa byobadde tumanyi ogogudde okuva mu myaka gyenkaaga jeni ayogerwako
nga omwala oba omukyala mu kiseera ekyo ekirungi atukoze bulungi n'atubuulira emyaka leero yalina emyaka 25 mu Luganda abo babayita babuuka biziba sengenge otega mutego oluusi bayinza okubuuka sengenge enkomera and so on bwakikola nga tonna bakulokoka kkiriza Yesu Kristo akuwonya erinnya eryo eryabuuka biziba kakati tubadde mwannyoko ogambye nti watebereza luli mukati nga tunabagenda mukuwummula nga ne sister Edith tunamamuleta kuwa bujulizi era obujulizi babulabye bulungi nga Edith akwogerako mwannyoko ogambye nti James Kintu yali yalokoka dda akubuulira olwo yunga wali yunga wali yunga yokugamba nti bantwale bali abagiraki bebasabidde nebakwanako babuulire mukama yokugamba yalabye bali basabidde nebawona nalowooza kunze mwanyina nalowooza nga ali mudwali omulago nagamba nagamba mukulu we Paulo kavuma irungujja mumanyi bulungi yajjanga na kumizanyo gyaffe amago aletanga Paulo kavuma mu kanisa nga tulowooza ni manje ni mukasa yamuleeta nagamba nogamba nti oba bafuusa ye James Kintu yalowooza bali abawonye ndowooza bafuusa kwegenda abuulire mukulu we ate mukulu we bakatikkiro oyo kavuma ne bagamba nti abafuusa kakati katugyeyo ono era mudwaliro tumutwaleyo bwe tumutuusayo tulabe bwe batamusabira kuwona olwo bamaze n'okusaba mbu basabye obutuuze baagala babawe jjajja wuno ndaba emanje eri mukasa yabaleetereza abagamba mbu babawe obuki obutuuze nawo kyebajirira ye nga lowooza tibo kyebajirira nti babawe obutuuze ne wenyini yabafunira we makeedi we bali anawone wuwe yabalizingawo emyaka 99 kakati naye byensi bwe bijja abantu ne bajja abata mu famire yange ne batandika okukumpanya kumpanyawo ebintu ne byonooneka kakati bamale abana okubagamba mange eyo amaze okubagamba ti abantu bano bino ebyamagabe tulabyeko baleke batuule tulabyeyo eddala yalowooza nti bya buli lunaku kakati kintu yegamba kavuma kakati bwagamba kavuma olwokuba nti oli ye yali muntu nga bannanyini gwa nsi ate bategeera n'agamba nti abantu abo okubategeera oba ono ayagala okugamba nti tubawe obutuuze tubawe banaasabira olwo baagala okujja wano ku Suzana baagala okupangisa mu Suzana babuuliremu nga bapangisa bupangisa bapangisa basaba jjajjawo ani mange yabakolera nyo yali tano waabwe kakati bwagenda mange mukasa okubitegeeza eri kintu abagambira nti abantu abo bafuusa ono bayagala okuleeta ko baba kavuma nti ofa okubaketa obulungi kafunone ebbeera mu ddwaliro tumuleete tulabe banamusabira naawona bwatawona tubagobe ntitujja kuba babutuuza manje eri mukasa soko yimirirekaawo kansobe producer wange akuwe omusumba wantate kiki kyayogera ku manje eri mukasa ne Yusufu mukasa a couple call Yusuf and Manjeri Mukasa. Abagala na abaiti ba Yusufu ne Manjeri Mukasa. That couple. Abagala nabo. Gave of what they had. Bawayo kwebe balina. They used their connections. Bakozesa enkwaso to help the missionaries in this church. Okuyamba aba mission mu kanisa eno. To get this land. Okufuna ettaka lino. This land that we have today. Ettaka lino tulina leero. Manjeri and Yusuf Mukasa. Manjeri na Yusuf Mukasa. Helped us get this land from Makerere University. Batu yamba okufuna ettaka lino okuva mu University ya Makerere. Many years ago. Emyaka mingi nnyo emabega. This was a family in the upper class in the society back then. Gano gali amaka agali mu bufe by'abagulu mu biseera. They had connections. Enkwaso zaabwe zibali. And they used their connections. Ne bakozesa enkwaso ezo. To help the church get this land. Okuyamba ekkanisa okufuna ettaka lino. Webale nnyo. Oyo ye Pastor Wantate ng'ayogera ku manje eri ebirungi bye baakolera Makerere Full Gospel Church. Mwanyi nategenda mu maaso. Kakati awo olumu banzije mu ddwaliro sitegere kigenda mu maaso. Olwo bavudde ku Suzana ono afunira agala bafunire wali e Makerere okitegeera kakati omukisa omulungi kyeneebaliza mukama tebaaneta mu Suzana baba bakadde wali e Makerere ne bano we banzigirayo bapawulo kavuma kakati bo benyini bagirira ki obanzigirayo mu ddwaliro kakati ebanjayo mu ddwaliro
ngabe lila vyo kete kota nembele wa baba olo unakuru wasali yao wafale wa makere kativona vyo kunganya olo wakuleta uwebasi baku zayo nga tibaku sabide oba baku sabide unakuru mu kakati tusinema na kutuka kuhu mchagami nage bachantua la kutuazi makere chema denga chuu bafude kusuzana baze wali makere yes elanze webansu ukezao bali baka nzego bali baka tani kukuzi muwema muwema nga baka tani kukujao bafude kusuzana ndogozo unako wasoka nzego wasoka kuteka uomu wande nga ulinga nkono musaji ya mana emyaka asa tumomu na ana muyokane suratano nuru nyiloroku vili kucharo ekiti wa besi sida wa besi soda uruganda bikula yu agena maso kakati bwabantu usawo nkubinade mbi ogedeko bwabanyingiza ila na mbi adembi ogedeko kakati wentu kiedela watufu bano baku benduru bale kana bakula chiba bakaba nga nabantu bangebo na webali kakati esawa zari kuminabili lecha esawa ili wali mumaso na inji manye esawa kujibala esawa kuminabili lecheka kuminatama nga bagama kakati mwena abale saba abale saba abale saba na enzi wanondi wonze ka abale mwe balie buli mundo uzali nana umu wade we abale saba wade kakati tuba gama buli mulu wade guwarese tuwa gara o manyobu wade buwaru wade aha wana badenge nukubuza polio yali polio wali mulu wade chi yali accident sona chukubuza zaka yali accident yes ni ya tena ichara demu duwa liyo chibachikazi chena manyako nchibamu bebefana nyi ya mfana mwa Amerika ngapo yenari umu mwanyi na katikia balawe uwa ranzi janja vila yu baliwe wagana kakati yomichia vasara u nina kato nda wale chitaba nu usambuwa wadisaze wa magezi amara nantu wale mpaka wale chitaba nu ateba nalini chari mbrali wano kwe kunzi jayi wale ukeba andeti kakati ya onu uwe mkunde toku chingamba awagambia kakati kumbiali yoso mwadewe alawe ngerichi umadewe cha alwademu mwagogera baso kila kubaka silu bachigala nilagamba abalema imanya batawulira simanya batagira kibyo nangera bo ndawe mitegera nayenganze batumulira okugamba yali ayogere yali avunula yali chikonyoko kibaba timbya bifana nyi ngaba shibe ngaba kwaro ja faba mbekula baba teke bifana nyi mbulago ebigambo mbulago era bwe mba kubulira yes kirino mu yankwata ko mukono gwe kwa baba ali basaba tewali okujja ko no mushale yaje kungamba kiwangi wali bakulese nti olino okukiriza katonda ajja kuona ni mugamba nti nze benaleta wano webande sesi wa dini yange ekyo kye namuddamu benaleta yeka yeko yo mukyala mukasa yeka gwe nayogera ko mu kanisa tewali musumba ya nsemberi yako owade yayogera ko aba bali balekala n'abakala yakati bamaliza nabagamba kakati kitwa abalekala n'abakaba kakati kitwa gala mukole nti kakati buli mulwadde ayino mulwadde we ageze se olono ndagabide wenchi mugazi kubanga nali sechi kako era li sechi usa emyaka emeka wamale emyaka emeka ngongo kwange gudugala kwe kuti na maguru gaye agadugalanga bible yange no bogira ando musayi tukute kwe kyusa ngano bugere kwange chimukola ko bwe kuti bwencho bwennali akaguru kano gakenka no buta akatayimbwa ako clinical date ngaba sawu bagamba sira nganze kumulema yali yekana maguru butono bwa buguru bwange ngobutu obutumbu obwo moyo bwa kuteko ako gwe bwali bwenkana okuguru kwange kuno kuola bakuno kwali mwe kuti kuno era ki ebuuza nnyo eki katonda ddala ye katonda kakati nga bagamba nti buli muntu agezeeko kakati James kintu n'ava eri najja n'agamba kakati bagambye mukyala mukasa n'agamba kati bagambye buli muntu agezeeko ti kakati aba akyayogera nange n'ekintu najja n'amugamba ti nono ky'obaomugamba nti bwe bagamba nti agezese ku magulu aganyenyeko nti mugambe aganyenye kubanga yakutegeera kakati kintu kyava jja n'ntuula wano bwati wengalamidde kakati ne bali bagamba ugire abayina bakasiru n'abaleeta abayina abazibu b'amaaso ne bakwatako engalo nze amaaso we gaali galaba n'obwongo obutegeera kakati kintu kyava ngamba kyabagamba kakati yo mumugambe anyenyeeko ku magulu kyava jja n'angamba kibagambye ti sikako ku magulu nimugamba kunze gwe baba bino byongamba byebiki nze mbadde ne mudwaliro mazeeyo myaka jiji n'ebiri sekyusa bigeti ebyenyenya sevunula kakati ongamba nga nyenyezeewa ono nno mukyala mukasa wayingirirawo abalokola abagundi banalokala abasimayi
kakati gwe geza akola bengono bwakugambe tomukubye ruba ne mugamba nti gwo manyi bwe banzalira ebigambo byonna byonna munga ebibuuzo byavaddeyo yasoma bwaloya nayenalinali mbisoa nti gwo manyi gye banzalira kakati awo kakati awo abantu buli muntu alina omulwadde we n'abeera wali mulwadde we wali mulwadde we kyali kibiitu twali bangi batadde wano mu maaso awo ngaolabaomutera okuteeka ololezero omulaba yeetala atya ne mukyala Audrey lezero kenda kugamba nti lezero mbiri gwafuuka lwedi Sharon Wega Sharon awo nga bakyali bato Kalina katonyo, very young Sharon. No, Wega wasn't in that group. Yeah. Kakati awo. Lezero teyasemberako kokien kutegeeza. Teyasemberako wendi wano webangalaniza. Okujako okwetala obwetazi na deli. Hallelujah, hallelujah. Mulaba muteke mulaba. Omanyi wa atimba. Marching up and down. Omuzungu ngabuka ati yena ina. Yo, kawanya gwe yayimbako. Nti bwabuka nawe osiima. Nawe osiima. Kawanya jamu tubuulirako. Nagamba nagamba kawanya gamuka. Nti bwasaba n'amaziga ne gamuyunguka. Kakati nende kula omuzungu aka. Kakati nga basaba ekira kikalolego tulikogenda maaso abalekana kakati nga okulekana okwo ono baba kintu bamugambye kimugamba asike ku bigere ono nno mukyala mukasa ndowooza yamugamba mu bwama kubanga nze walina okubyeko lusoloboto nti temuntu wanya amagulu kyemugamba nje balidde mutama nalannamyedda nemeddeyo ate nga senyenyanako kunakwekyusa naye ngaokukkiriza okulina mulimu mutima kyenava nkufuna okimanyi kyeki kiragani nagamba saagamba katonda wange naye nayogaa nti bwe siwona nja kuddayo nedda omanyi ebyo katonda naye bwobimugamba abitegeera nti bwe siwona nja kuddayo nedda nti bw'otogenda nange ye musa nange sijja kgenda ate n'ekirala nakyogera nga nyina gwe ngamba naye nali njogera nakyogera ddala nga nti bwe siwona nja kwetta bino bebandeese mu bino akogera mu maaso kusa kakati katugende mangu awo sawa 12 dakika 15 nga bagamba buli muntu agezeeko ikyali yatasobola kukola kyo yes awo kintu wangambira kundi tena sika ku magulu ne mugamba gwe baba kati kino kyongamba tekitegeera emulago gye nvudde yona yona kyogamba baba ate kibayinza kugamba tisika ku magulu sokolinde nga baba buli muntu agezeeko kyali takolanga daladala in the name of Jesus producer katuyimira kwatona tulage ku T.L. Osborne n'oluvannyuma tudde amalirize mwanyinaze tusiibule tulakeko Osborne T.L. Osborne mu Holland Crusade Holland Wonder thank you. And so the Lord began to confirm his word with signs and wonders, testifying afresh that he is the same yesterday, today, and forever. This young woman suffered from multiple sclerosis for 24 years.
the last 10 in a wheelchair. Then God's healing power flowed into her, and once more she began to learn to walk. Yes. Kakati yola gamani tumuvagezeko kuchebatisha kora. Ono chini wangambia. Sika kuku maguru. Nzani nani? Ni ova. Sini gamani chovanza yako. Kubanga gari chege kora chege funya tika kora hii. Chavanga ni sika kuku. Kakati wangamba kwa tundi sika kuku. Emeze ni kisema hiki kuyo wanda. Wangamba kwa tundi sika kuku. Kubana lini neva sebo gazi bwenti. Na neva sebo gazi bwenti. Wanzo kubukeka. Na yangu mikono jana. Arino tu wakida dala kuseme. Obaje mushike onovayo onovayo ango onovayo Yesu yakonya da kakati bwangamba nti muziki zako eh kakati ngendo gira ko bwenti nanda ba go chintu echili strain na yeno sachi funati amakuru gajja yes obanga chema inga gajja bwe kati nga gajja bwe awusima ichi chichi agasika kubanga ange sali mushiro oza kigalera kakati ngajja bwe kati gajja bwe kati na yeye nkono ngi koze mwe gajja bwe kati gajja bwe kati kakati waliwe gajira wali kama tirezo ya fumu na ama tukuna mafume angandu kakubeni na yenga bakubandu uli wana abali ya uwa wana babayo na abeno kumumbe ya kainabili ya kasule na abali ya uwa wana kama chichu kudogo igajja okeno kujira na kasi inje na kakongo haleluya kakati waka simba na kakongo kumumbe ya basa wa simba wa abea buwe baka wakazi nuwe simba wakula mbuzimba awo ekitufu ndowozawo nakoma okutegeera kiki kindi kubanga siyinza kugamba nti oba nagamba ko kibananga magulu g'esimbi sina kyenayogera bali bakabaka ebeetala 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 kakati awo webamala okwetala kakati ne bakomawo munda ne bagamba James kino omanyi nga bakakoze wekati kakati musitule ng'omuntu konzi wazaalako nila abana bana abalinzi basatu n'omuwala omu abazze ku musanvu omunana wa mwaka guno kakati ne bagamba kakati nga bwakoze bwatyo twagala omusifule nkekikoesolo kakati nga bamugamba kyawe yebase musifule nali neebase wasi wano bwenti bwenti nabagamba musifule omusimbe ngajja nkwata awo mkusitula amakuru ngafunye bwenti ngafunye kawe kabati basula bwati nasigala nyimide ola banga bola mchipe nasigala nyimide bwenti ngabola mchipe tewali ntengerera tewali kugwa teyangwa Yesu amanyi teyangwa ta yo wate kawo bwati nasigala nyimide ndo bandi adokola mwana omutoki omuyimbi zo mutengere atatagala tagala Yesu atagala sagwa atawo nibaduka buto nibaduka buto awo kibaduka buto balani bagenda mulabo banange omulema amwe yabadde mu mugwali owuli awonedde wali abalani badduka ne bagenda kubanga abantu bava enasana bava ebujuuko bava enzira bava ekawanda bava bagye balabe mwanyina katikkiro abadde omulema kakati ekitasika wali mwali mu lukuŋŋaana olwo onna webalyawo ekitasika wali omuyimbi akiraba ali mu uniform ayambadde empale eyakati nesaati ya kitani ejeru ava ku ssomero akyali mwana muto akyali muto oba yali mu primary yali musika ate osala mubuuza kubanga yatandika okuyimba nga muto era nze gwasa oluyimba olwakugudde bannange ekkanisa eri Makerere wala yamuyimbira ddala nga tewona amuwadde bigambo kubanga yandabira kompa Seri Makerere eri mwa mawanga gabulingeri eri mwa basungwa babulichika gataka baindia babulingeri zenalinga nyokuva jensoma na imwele kanisa nja kuingira muri mwa mawanga gabulichika Yesu akwita genda yorabe Makerere
maso laba nechiro banange chireri techiro jeka eali omulema kwena laba ko kati wakumba na wonyumirwa eali nendwadde olukonvuba kati wachakala na osima. Sajja genda na saba wamana we no musasira ngato kutemya no kuzibula amasiga ne gakuyunguka bananga madini tulina tuko eyagugudde sanyo okusomwa yadde bibigwe bibanyokako mugende mugugudde birinazibwa kugudde omukugu bwebibi jambu na ono kusula omukuku obwebibi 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 jambu na ono kusula Oweno yali mwoyo kubanga yabimba bulungi teyateekamu kusaakaanya. Aye ng'ateekamu n'abazungu nti omuzungu agenda n'asaba naawe n'omusaasira nti omubiri simenye gumimyuka kiraki. Naye nze kye neewuunya baaba Kintu olwankwala n'asimba bw'ati. Tereerako haleluya omuntu ayimiridde. Nasigala nyimiridde bwe. Leero obe mmazeeko. Nasigala nyimiridde bwe nti nga bw'ondaba. Saatagalako. Ate wadde kakati awo bakuba enduulu bakuba enduulu. Mwaka ki ogwo? Nkaaga mugumu. Nkaaga mugumu. Kakati abamanyi okubala. Abagamba nti ebintu bino bya bulimba. Ono bukyawonyezebwa nga bakunyonyodde. Omwezi gwa musanvu ennaku z'omwezi 15. Taddangako mabega. Ate sikwatangana ku mugumu. Ate tewali bufuusa. Kati nono akafuna accident enyeza boda boda satu n'emmotoka. Bw'ozivaako boda boda okula emmotoka. Nemwengu amagulu tegaddayo okulemala. Bw'ozanyisa Yesu. Go to the house. Okay, I just say what? Hey, you younger. Nang in the younger. Yeah. Yang Mukama Yakos Domini Mubadu, but it will be that I have to simulate to get it. Eh. Nay, simulate. Yes. Come up, Masuka Kamera. Oh, get your mind. God won't know what you die about. And who look to. Njagala okumatiza mwanyina. Yes. Obana mwe mwena abantu. Muze tukomeyo mu studio. Aha. Mwe abantu mwena. Yes. Sinza kubulya nti amaguru gaddako gatya? Babulire. Sinza kubulya nti oba ebigere na bibu byanga bisetuka. Sinza kubulya nti nawuli ekintu ekimpitamu, ekigamba tikimpisemu, ne nkankana nti omuzimu gunvuddemu, oba eddogo linvuddemu, oba kino kinvuddemu. Nalinganga mwe munda bakati. Okuva olwo. Sawenyera sakwata ku mugo abantu baduka nibagende mulako nibagande omulwadde wamwe abadokita nibajja mugavunga gandula gaabwe baalokoka n'obupima batamalesaliobaali basomana mumakeerera abo baali bakyamanaye kyeŋŋamba profesa ani gwenaga kiryamuganda waliwawafu kakati awo kyava bajja. Naye buli omu nabo nyinyira basawo kyabalema ng'entumbwezeeko obugulu bwalinga nga bulaba kali akantuko banaye ng'amagulu gatambula si kitajja nnakyemu mpuliranga tulina okudda ku sande ejja
esawa satu za programu eno byo badde tamani tweyongere no lugendo lwa fulu olokonyeze bwako gwo bujulizo obulamu Yesu Kristo atamuna gara onye gara bawo bujulizo kusinga kwecho kyesi wo kwaza mukama omutima gwange ne uli esanyu liwambuziza yesanyu isanyu awo lyava oshitse ne tambulo kuva muwema okutuka wano awali kufunya gospel awali kati ekanisa na very muwema ntambulo kufuka ngabampangalo nensimbo abampangalo nensimbo atebe fadda waneke na akulabi na sura obudde twa sura fundo obudde okucha usanejja tutandikira tutandikira mikwano jaffe ha eno ye program yo badde tumanyi yaro yimanyi si abya bufusa ne tunyumya olugendo lwako gudde bani abawogezibwa mukama akyaba ku mitu balina nga mikwano jabo bajiba boogerako mu program nga yisho bwamulabye ono yejeni na kiyemba benanita benaleta ayogera dalo bujulizi obalamu ate n'ekirungi ne mukulu wange yanzi janjabanga mu ddwaliro ani akyaliwo gwenzirirako ddala akyaliwo wali ali bisegawo ababadde mbaga wa kamera ambadde ne mutabani wange atalasi amu ne mutabani wange era mutabani wa mukwano gwamwe je oba mumuyita JBC oba King James Vazon awo namanyage yabadde mabega wa kamera enkulu amanya g'omwanjuzi wa programu eno byobadde tomanyi esande Yusuf Mukasa afuse presenta mweraba katukomea ku sande bite bulaka omuziku ye bite bulaka Gugude. Omugugu gwebibi gugude. Amina. Aleluya. Aleluya. Leo tegeje. Gugude. Omugugu gwebibi gugude. Yanaza no Musa. Owai kakumuti. Aleluya gugude omugugu gwebibi gugude kakanonze ndimu weufu omugugu gwebibi gugude kakanonze ndimu weufu omugugu gwebibi gugude Haleluya. Amen. Ndi Muganda. Wa Yesu. Omugugu gwebibi gugude. Haleluya.
kaniseri makerere eri mwa mawanga gabulingeri eri mwa basungwa babulichika gataka baindia babulingeri zenalinga nyokupa jensoma na imwene kanisa nja kuingira muri mwa mawanga gabulichika Yesu akwita genda yolabe.